Ano gwange gwanga area y'Ukraine okutunuulira ba commanders abazenenski abatuuse okubanga bo bennyini bavuddeyo ne balaga nti waliwo embeera abasajja b'eggwanga erya Russian Federation gye batanudde okubanga batondawo. Bano ba commanders ab'eggye ly'eggwanga lya Ukraine bagamba nti twetaaga okulaba nga amawanga amavujirize gateekeddwa okuba nti gakomya oboolyawo ebyasinga vuddemu ngazeemu. Mwalaba ekyatutuukako nga mukeereyo okubanga mutuwa ebyokulwanyisa, ate kati mukyalinda ki? Olwedde mumaze okufuna intelligence nga Russia emaze okubanga bw'eti etonzeewo ekibinja ky'abalwanyi abe bayita ba mwoyo gwa ggwanga abagenda okubanga bayiwawo omubiri ku lw'eggwanga erimanyiddwa nga erya Russian Federation. Bino bye twogerako, njagala nkutegeeze bijjira mu kaseera olwedde nga emmundu eri mu kuseka ebbukira mu bitundu eby'ekuruseke ekitundu ekimu ku ebyo ebikola eby'eggwanga erya Russia eri mu maserengeta. Anti tugamba bwe tutye nti ebimu ku bitundu eby'eggwanga lya Russia byotuukamu ng'ovudde mu ggwanga lya Ukraine. Tuyina ekitundu ekya Belgorod, tuyinawo ekitundu ekya Bryansk, watuyina ekitundu ekimanyiddwa nga ekyekuruseke n'ebitundu mukwano gwange ebirala. Kati Ukraine bw'etuuka okubanga bw'eti esalawo erumbagana abasajja balasa yalumba kitundu kino ekyekuruseke era ebimu ku bitundu ebikola kuruseke abasajja bano baabiwamba 25 bagamba tetugenda. Twabadde tulya musajja mukulu Volodymyr Zelensky n'avaayo n'atuuka okubanga atukuba akavulu. Mu kusooka yatulaga nti tetugenze kurusiki kwagala kubanga tuwamba ebitundu bya Russia, nedda afe twagala kulaga basajja ab'eggwanga lya Russia nti kiruma nnyo omuntu okuva gy'avudde n'atuuka okubanga jasibo n'akwewanirako nga bw'akututeka ekitundu kyo. N'olwekyo bw'anaamala okubanga bw'ati awulira bw'ekiruma ajja kukkakkana omusajja omulasa tutuule ku mmeeza ng'abasajja n'abasajja tugende mu byampankuwe. Nipe nikupe, njagala ompe Bryansk wange oba ompe Kursk wange nange mberenga nkuwa ekitundu ky'ekimanyiddwa nga ekya Donetsk. Kati butuuse olunaku olwa Zelensky nga yeekyusizza mu kitinga embazi n'akatutema n'agamba nti eno twajja tetugenda kudda mabega. Amagye gaffe gagenda kusigala e Kursk mu bbanga eritaligere, ebyokulowooza nti twaze kusiika binyomo twazze kumeketa mberenge ebyo, nedda baba Zelensky agambye ketwalumbye Russia mu bitundu bino ebye Kursk teri kudda mabega okutuusa Russia bw'eriwulira ng'erumiddwa nnyo n'eva mu bitundu byaffe eby'obuvanjuba eri e Donbas tujja okubanga twabulira ebitundu bino ebye Kursk. Bwe gumaze okubeera bwe gutyo, bannansi b'eggwanga lya Russia abali abalimu kye bayita omwoyo gw'eggwanga ne beekolamu omulimu era nga ku ddakiika eno neetaaga okuba nti nkutegeeza abasajja bamaze okubanga bafoominge nate mukwano gwange volunteer forces zigenda okubanga ziyirawo eggwanga lya Russia omubiri. Bano be twogera ku ddakiika eno njagala nkubuulire gwe mukwano gwange atambula nange. Nataka ungezaku olunaku olwokuna nti abamu ku bo bantu ba bulijjo abasazeewo okubanga bateeka ku bbali emirimu gyabwe gyonna gy'abadde bakola ne bagamba nti kati buno obudde bwakuyirawo nsi yaffe omubiri nyaffe gwe bayita Russian Federation. Abantu njagala nkutegeeze mukwano gwange bakikoze era kati bamaze okubanga beewandiisizza nate mu bifo eby'enjawulo nga balinda kimu kyokka okutwalibwa okubangulibwa olwo basobole okugenda okufaafaagana n'amagye ag'eggwanga erya Ukraine mu kulaba nga bagafulumya teritole y'eggwanga erya Russian Federation. Bino byonna biriwo ebityo, njagala nkubuulire gwe mukwano gwange atugoberera nga gavana ow'ekitundu kye bayita Kursk eri munda mu ggwanga erya Russian Federation ono musajja mukulu gwe bayita Alexei Semirinov nkugambye nti ye gavana wa Kursk ekitundu kya Russia ekyalumbibwa abasajja b'eggwanga lya Ukraine. Ono amaze okubanga bw'ati atukakasizza it's true we have formed a volunteer combat reserve force tumaze okubanga tutondawo eje ery'abasajja bakulu bamwoyo gwa Russia bali banyugunya abavubuka embula kalevu abaabewaddeyo ne bagamba fe tetugenda kubanga tulinda okubanga batukwata ku nkoona tetugenda kulinda gavumenti kusooka kutulaga bwetaavu obuliwo leka twekolere omulimu guno okubanga tununula ebitundu byaffe kubanga kurusiki waffe tetujja kulinda mmagye ga Putin okujja okubanga gaggusa mission eno tusobola okubanga tujeekolera. Kale nno okusira ku mawulire genfuna ku ddakiika eno wuliriza kankutegeeze nti omwogezi w'amagye ga Ukraine Ekalikev ngambye omwogezi w'amagye ag'eggwanga lya Ukraine mu kitundu eky'Ekalikev
abamuita Vitali Saransave. Vitali Saransave avudde na yongero kubanga kati disensonge eno agambi kitufu amuli tugafunye intelligence masu kubange tukakasiza dati ebitundu Briniansky, ebitundu Belgorodi, ebitundu ebirala are doing the same. All these three regions border Ukraine and these guys are busy training amajaga gendo kubanti geta mubi kwe kwe tebi tambula kati ekurusiki Russia already erina amajeto chira bira agali mukoro mulimu kusindikiriza Zelensky okumujja mitundu ebyekurusiki naye kati bano bannabitundu bino mukwano gwange biri masiringita aga Russia abye byogerwako ebitundu nabyo kati ebyekuzeemu omulimu ne bagamba nti ono asaga n'okusaga tujja kubanga tumutwalaganya kale nno bwati musajja mukulu omwogezi w'eggye lya Ukraine ekali Kyiv Vitali Saransave avuddeyo n'atugamba nti kyategeddeko mu kitundu kyokka ekyekurusiki eno bakasobola okubanga bafunye nate mukwano gwange abalwanyi 15 balwanyi bagwanga lya Rasa tebabadde maje wabula abantu babulijjo abeewaddeyo ne bagamba tulina okubanga tuzambalira ku mugongo ekirungi ekiri mu mawanga agalinga gano mukwano gwange guba n'abarasa kagabeera mawanga amalala ag'abazungu wano mwe Museveni nalaba yakikola kuba kitaffe bahagikalula emyaka egy'ekyenda eyo nalabanga agikalulawo nga bakwata obufaliso ne bagenda ku kisaawe eyo nga tuli eki batata abato batata babatwala kofe haji bulijjo akeera eri ku mirimu ate akali kiki kumbe sibo nga bagagga basula nayo nga babakwasa ebiti muchaka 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 twagenda okuyita nga omugusawa bere tembeya nengamba haji kujina emyaka kumbe bamwami Museveni mbu baagala okubanga batendeka banna Uganda such that baba n'obumalirivu okubanga beerwana kusinga babeera balumbiddwa kati ekyo kyokka ekyamuchaka muchaka eyakolebwa wano yadde yayimirira naye kimanye nti mugali amawanga agaakolamu abantu tugenda mukwano gwange ne tusavinga eggwanga lwakiri no savinga for a year nga oli mu magye bakutraininze omwaka bwe guggwakolo ne bakuta n'ogenda okola emirimu gyo gye wasomerera kalula amaliriza sine ya mukaaga ateekeddwa okgenda asooka asavinga eggwanga olyokodde ku yunivasite ewamu bakikola n'osooka omaliriza yunivasite oba n'omaliriza lwakiri diggiri yo bw'ogimaliriza nga tonnaba kusaba mulimu gwonna ogenda n'osooka n'osavinga amagye g'eggwanga kale ate oba tosobola kukidoogi ng'olw'ensonga bulijjo osaba omulimu oteekeddwa okubanga attachingako ekibali ekikakasa nti wasavinga amagye eyo certificate bagyetaaga kakasa nti wasavinze omwaka mulamba magye ekyo kitondawo embeera nti newankubadde omuntu omulaba musomesa akutte ennoni newankubadde omuntu omulaba alya mizindalo gye munnamawulire newankubadde olaba inginiya gundi muzimbi babeera balimu kye bayita olujejeje kati bano bwe twogerako bano abamaze okubanga bakuŋŋanyiziddwa mu Russia tubayita kugamba bawewe abawedde emirimu babeera balinamu wabula kibeetaagisa okumala sabbiiti nga bbiri nga bagezaako batraininga kubanga oyinza okubanga training gye wafuna emyaka abiri emabega baakutraininga mu AK-47 ey'ebiseera ebyo tuli mu mwaka 2024 ebika by'emmundu ebiriwo nga biralamuko nga tubyongeddemuko mukwano gwange n'ebinnonoggo nga n'olwekyo tulina okwongera okubanga tukutraininga nga si kyekyokka ate ne tukwongera n'obukodyo bw'okulwana kati by'ebitundu bino eby'omusajja amanyiddwa ng'omu Russia by'otegedde bano bawanayinki abavuddeyo ne bagamba nti kale omulimu gw'okusiika sumbuse kansooke nguteeke ku bbali ebyokunywa wala gye tusooke tubiteeke ku bbali aleka tumale okubanga tusavinga eggwanga kati nno genfuna okuvaako mu bakomandas ab'eggwanga erya Ukraine bwe basinzidde ne basaba mukama waabwe amanyiddwa nga Volodymyr Zelensky ffe tuwe bikola kye kyokka kye twetaaga twebereremu otherwise bw'otunuulira puresha kati etondeddwawo eyinza obutatuleka kyekimu and indeed bakomanda kye boogera kirimu eggomba kubanga naawe rabayo yadde ne gano gabadde teganaba kuba nti gafuluma agoleka nga Russia bwe yeetandise kati okubanga efuna ba volunteer fighters olwedde kibadde kyeyoleka nti eri ekurusiki si birungi asonga ate ne Donbas mukwano gwange tebiwoomesa nakabololo bakulaga puresha eteekeddwa ku magye g'eggwanga erya Ukraine etya eri kituufu twalumba ekurusiki nga tusuubira nti Russia yali egenda kubanga etoolayo amagye gonna gerina mu bitundu ebya Donetsk gajjeyo galeeta okulwanirira kurusiki kati fe Ukraine tulyoke tudduke emisinde okweddiza ebitundu byaffe mu Ukraine omurasha byandibadde asobodde okubanga bwatyo adduka wabula amaliriza ng'omurasa asitudde reserve force yekola emirimu kati okurusiki ate n'ebitundu ebya Donbas n'ayongera okubanga bwatyo mukwano gwange abitwala kankuweeyo ne kino amawulire gatulaga ng'ekitundu kyekimanyiddwa nga ekyo Pokrovsky
ekitundu batugambe chepokorovski amaulile garaganti esawa yona era wano gwenda bo musajja mukwanu gwanga manyiddwa nga Mikhail Podolyak yomuku basajja abogezi atenga batano ba Zelensky nyo musajja muzibu nyo avuddeyo na gamba yes we need to do something tweta kukuba kone chitukora na yechi no chiteke doku banga uwachili chili na support ya mawanga gaba zungu chitali yechu imbera chama zima the situation is extremely difficult left online botu ka eri mkwanu gwange jizibu gori ya tukakasiza embelezi buwa demoko chine chitundu chivaita Pokrovski njaga rochimanyi chimuku bitunde vyo mwendo eri Ukraine ama jengo ulidamu bitunde vyo mvanjibu wa Ukraine agaba gateke doku banga gafuna kwa gamba agafuna supplies bochiba anga masasi gatu wedeko balete bochiba anga tuweta agaba jasibala da mulete tuwa agada dagala mulete na yebe waleta biitaruda wa Pokrovski chitundu chifana no kubanga yentabiro ya majiga Ukraine mkusindika yo supplies katisenga chigenda mikono jomu sajo gwanga ya Russia chigenda kuwa konda dene nyo erijo kubanga likubidwa aba sajia we gwanga aba manjidwanga mkwanu gwange aba Ukraine ndaba wana maulira marada gongiro kubanti gajia mkasera kano ngabatu laga Volodymyr Zelensky abadde agezaako kubanga yugira keri aba maulire ngatu laga ngabu yete kate kugenda mkwanga ya Amerika ajukira nchi ichimutu wala mu Amerika ajagara kubanga asomera mu Biden sakona abakulembeze b'eggwanga lino abasajja bakuru buche batumye victory plan enteka teke batusa kubuwanguzi wana weya tugambira nti okulumba kurusiki ye muku nteka teka etutusa kubuwanguzi na yetu agala tulire mu Amerika tubajibasomere mu bajibayi nge bwana ajibayi nga batu supporti nge kati ngecho kutuko kutukirira abaino kusoko kufune mioyo jannato omoyo gwa nnato gunabere ekimu bino bijja kutwanguira nnyo kubanga Biden yakulembira America abalagira bulagizi Olaf Scholz akulembira Germany kwata kino ne kino kiwa abana atuina akabadike tugenda okuzanya gwe bu Faransa wabana kati aboyina kumatizo ono omugagga bomara okumatizo omugagga gubaita America bana abasigadde kuba kumenya mujenje kalu omugagga abasobola okuinfluence nga bano mumugwa kino ne kino ne kino tujja sasula na Zelensky nga yetekera tekera obugenyi bwona asobodde okubanga yugira keri aba mawulire n'abagamba kituufu Russia etukosezaamu ko kunnaku zino naye ekyo tekitegeeza nti batuwangudde tugenda kubanga tufuna amaani n'ebikwekweto omusajja ebyatukozeeko ensangi zino agenda kutuuka okubanga bw'ati abisasulira Zelensky ayongera okubanga byewera mukwano gwange entakira agamba abagenda kutuuka okubanga lwakiri mukwano gwange babisasulira akati nno wano ndaba we have to deal with these thugs who made it into Russia ebyenno bigambo bya musajja mukulu Vladimir Putin yakava mu gwange lya Mongolia yachadde Julia abalamu ne tulinda Mongolia mutukwatire ayaganya okumukwata kati nno musajja n'okugaziwa agaziwa ayogeza maani agambye we have to deal with these thugs who made it into Russia tulina okubanga tufafagala n'abalabbayi bano abasobodde okubanga befubitika eggwanga lya Russian Federation bavudde gye bavudde ne bayingira ensi yaffe naye bateekeddwa okubanga bakolebwako n'amaanyi mangi neyetaaga okubanga nkutegeeza omusajja ono okwogera ebigambo bino ng'enteekateeka zongera okubanga lwakiri mukwano gwange zikolebwa ez'okulaba engeri gye bagenda okutandika okweyambisa ebyokulwanyisa naddala eby'omuzinzi ebyokulwanyisa ebirina vayibo eyawukana ku ya bulijjo nga bwe twongedde okugira bako mukwano gwange olunaku olwaleero nga kati abasajja bakozesa mizawuzi ziri zennyini munywanyi wange ezaalagirwa kankubuulire gwe Russia bwetyo ng'eyongera okuba ng'etondawo embeera eraga nti kati obudde buno ekisa kiweddewo tetukyetaaga kumanya bisigadde totunyumiza byafaayo nti mmwe bamu bwe tubanga ffe bamu tebanditukozeeko butojjo kati abasajja bakulaga nti ennumba ezirina okuba nga zikolebwa obudde buno zeze zigenda okubeeramu ebyokulwanyisa biri mukwano gwange ebyalagirwa ebyokulwanyisa eby'omuzinzi otandika okuwulira zi Kinzhal hypersonic missiles nga zitonnya ku butaka mu Ukraine bino byonna biri bityo
na yechi manyenti nga botu kamu guanga eriayo kuweini na yo echiku watagana nensu nga zebio bufuzi azonge ndo kubanga ziri nyenka ndago wamu wama huli na madara geto onge ndo kufuna kubanga orunako urajo botu wabali tunulida wasaji na dala kwa international level ababa deba geza kukubaga nyebili uzu kunsonga ya Zelensky okugoba ba ministers na bakubuli dodo ba ministers abagobe dwa na yebano baba deba tukakasiza nga lwachiri bare kuri de yadde eyo yengoba yechintu kiramu nti omuntu go wanga dina ye ebanga atomalaga mugoba kumuswaza alwachiri muwo mukisa omugamenti kati gwe nkulekedde omukisa lerone ncha lekulira chagala nangirire nti gundi mugobye echo nchukulekedde lekulira lwachiri kisounding nti gundi yale kulide kati bare kulide kati oluvanyuma tufuna esira lyatekeddwa ku musajja abadde foreign minister wa gwanga ya Ukraine Dmitry Kuleba. Dmitry Kuleba ono kituufu waliwo agatambula galaga abazungu badde baamusiimye babadde baamusiimye ebyo bibeerawo otuuka okutunuulira omuntu ayinza okufuuka opponent wo n'otuuka okubanga omera akasajja kitegedde n'ogamba ono gwe batandise okubanga bangerageranyako emabegaka omwezi gwa kutaano gwa mukaaga waliwo abaali batandise okubanga lwakiri mukwano bakubba ekikopo mpolampola muwanga g'abazongo mulaba muti omwana ono alabika agenda tuleetera ebizibu Zelensky tumugyeko tuleete omulala wachapa tuja kwa Zelensky tufuna yo omuntu omulala be mulaba ani gwe mulaba ayinza zaluzini baamutunuulira nene bagamba nti oyengeri gy'abadde ku mbiranye ne Zelensky akiyinza okulabika obulala ani awo gwe mutunuulira baatunuulira omusajja gwe bayita Dmitry Kuleba. Dmitry Kuleba nga ye minisitule w'ensonga z'ebunaayira asobodde okubanga bw'ati atalaga amawanga alina connections ez'enjawulo netiwaka n'abakulembeze ku lukalu lwa Bulaaya gy'alina nnene kati ate nga balaba nti omusajja diplomati awedde emirimu abamu baatuuka okubanga bayisa erinnya lye ne bagamba nti bwe tuba baakunaabira mu maaso Zelensky tuba tutuuza mu kifo ekyo gwe bayita Dmitry Kuleba ajja kukolaganika naye bulungi kakati ono omusajja mukulu okuva nga amawulire ago gatandise okutambula we byatandika okutabuka mu nkolagana ye n'omusajja amanyiddwa nga Zelensky omanyi omusajja asobola okulwana naye nga takuwa nsonga waliwo ayinza okukulwana naye nga tewali nsonga ne bw'omubuuza nti owaayi gundi kiki lwaki muli kumbiranye ajja tuuka okubanga bw'ati ajja ebisongasonga omanyi oyo takyampulira ajjuzi namugambye agende Romania ayogere n'abasajja yaganye awoza kimu katugende Poland kwegamba sijja kubisana na muntu naye nga waliwo ekyama kyalina nti bwe kiba nga batandise okukulaba nti oli ku levo etuula mu ntebe mwentudde ate nga naawe nkulaba nga eyeyagaliza ssebo kati Dmitry Kuleba yagobeddwa wabula statement zetufuna okuva ku maka g'obukulembeze bw'eggwanga lya Ukraine ziraga nti ono emu ku nsonga eyesimba ereetera Zelensky okutuuka okusalawo n'agamba gundi naawe nkukyaye yalemerera okubanga asaka ebyokulwanyisa kale n'owulira ensonga eringa eyo yalemererwa okutusakira ebyokulwanyisa ye message gyetufuna okuva ku maka g'obukulembeze wa Ukraine mu kibuga ekimanyiddwa nga Kiev tuli mu kaseera nga twetaaga emmundu twetaaga embundu twetaaga zi air defense systems n'ebirala bingi naye wakati mu kubanga tubyetaaga nze Zelensky nze mmenyeka nze alina okutunuulira amagye galidde ki ebyokulwanyisa weebiri nze alina okwogereza amawanga ag'ebunaayira mumpe ebyuma n'olumu ne ntuuka n'okuyomba ne bandabisa nga bagamba njogera nnyo naye nga yandibadde akola ekyo yandibadde foreign minister Dmitry Kuleba kaakati waliwo amawulire baatwalira omusajja gwe bayita Zelensky olugambo nga bamugamba oyo nno Dmitry Kuleba gw'olowooza mbu agenze kubanga akuyambako okusakira ebyokulwanyisa afe juzi bwe yagenda mu America nga twamulengere California ng'ali mu kazikazi ali eyo ssebo adigida baaluwa Zelensky bamugamba nti omugagga ssebo abeera bubeezi eyo omugagga abeera bubeezi eyo adigida budigizi na bumalaaya ekyo n'agamba kati awo nina we naatandikira awo nina we naatandikira kati bino byonna bambi nga tebisobola kubanga bireka kyekimu omusajja amanyiddwa nga Dmitry Kuleba kale bino abyongedde okubanga bitondawo obutakkaanya mu gavumenti y'omusajja mukulu Volodymyr Zelensky nti newankubadde nti mu kukola kino abaako bwasanyusa ate ne mubaamu obuli omukwano gwange ne banyiza kati wakati mu kulwana olutalo nga bagezaako okusindikiriza amagye ag'eggwanga lya Russia buli lw'otuuka okubanga ofuna ennyaffe eziringa zino mu mpuliziganya wamu ne muntegeeragana kituuka okubanga lwakiri kibazzaako emabega
genda masa teya gama antibimu sanyusa busanyusa kati guobelera mu mbere muno gama tiyarabye mbere nge karubye kati ato ulira mwe Museveni nga kugamba chiyuganda chitana chi, tukumpo omera chikuwa omera kwa chieta atinga febo bofu ganga angatuka haba kakati na musajja mukuru Putin wano fetuli mugezako kuwa mantebi okulwanyisa mu Ukraine omugaga sinzi dejali omusajja mukuru Vladimir Putin na agamba olutalo weruto sekati mpunira lutandise okubanga lumpo omera kubanga amajage gwanga eria Ukraine eria dala aganogonge do kubanti gayenje bukanyo bino bigambo bya Vladimir Putin akulembere gwanga ya Russian Federation anti nkugambye nti ebiro bino seba atambula agaziwa ne bwaba yogera kati ayogeza manyo agambye tunuulira kino kye baakola ekyokunnumba kurusiki their incursion in our region has failed to achieve their goal and may lead to complete defeat kye baaluubirira okufuna nga batulumbye ekurusiki kiremeredde okubanga kibaamu akanigusa era bwe bataweerwe ejje lyabwe ligenda kutuuka okubanga lyonna linafuyizibwa nnyo oluvannyuma lw'ebiragiro bye nawadde abaana abagenda obbalumba babakuba watali kisa kyonna bino bigambo by'omusajja amanyiddwa nga Putin atuloopedde bw'ati high casualties incurred by Ukraine military since Kiev launched their incursion in our Kursk region to render their armed forces useless bw'otuuka okutunuulira ensita gye tubattamu ebyokuba nsi engeri gye tugenze mu maaso n'okubanga lwakiri tubisaanyaawo n'abaana engeri gye bafanga obuwuka ekintu kino kye kigenda okuleetera amagye gaabwe okubanga gasaanyizibwawo kye bagenda kusigala nga bayimiridde our military has stabilized the situation amagye gaffe gamaze okutebenkeza embeera and is now gradually pushing the opening from the border territories amagye gaffe aga Russia kati gali mu kubanga gasindiikiriza omanyi kye bayita ekyonziira okusindiikiriza ekyonziira Putin yabyogera kati bali mu kusindiikiriza ekyonziira okuva mu bitundu byaffe ebiri ku nsalo more importantly nena kano kakulu nnyo there is no resistance to our advancement in Donbas nti ate bw'otuuka eri mu Ukraine mu buvanjuba tewakyaliwo mbeera yonna etukugira abaali batondawo resistance bonna badduka bajja eno gye tugenda okubattira ekurusiki eri kati amagye ge gakulukuta the opponent has weakened itself on the key axis by moving those relatively strong and well trained units to the border areas kino kibalide Putin yagambye omulabe kino kimulide bwe yasalawo okutuuka okubanga bwatyo akwata amagye ge yali atendeseemuko ebyaddala n'agamba nti kagatwale ekuruseke eno n'atulekera bulekezi kati ekiwedde era ebitundu byaffe emu kati abaana bakwata mmome bigambo bya Putin president yagamba because of that kati ku lw'ekibala ekyo ekitatuukiridde Zelensky kyalina Ukraine risks a collapse of the front line on the most important axis kati basulirira okulaba nga mu nfo zonna gye tuli mu kubaganira tebagenda kusigala waggulu the casualty may result in a loss of fighting capability of the entire armed forces elsta gye tubattamu kigenda kubasuula nga tebakyayinza kubanga bwetu batwerijjako which is what we are looking to achieve era nga kyekye tuluubirira okutuukako okubanga tusaanyaawo amagye gaabwe to demilitarize bamwita Vladimir Putin